Kale abanaffe ekintu kya COVID yono tukyalina okukibanyonyola mu kitegere bulungi. COVID mwali bannange. Anda COVID yongedde okukola ki? Kulinnya. Ekyenjala okate kiriwo nti COVID akwata abantu tacyaba kwata mu quarantine centers mwokka. COVID kati ali mu community. Abalwadde balola COVID tebakyava mu quarantine centers. Nti olwa simanyanga contact of the contact of the contact mwawuliranga. COVID wakati ennaku zino bwe tuwulira. Ava mu public ogenda okuwulira tesimanya gintu agiyo bataano gundi afunye omukaaga. Nja tufune COVID updates mwongere okumanya nti COVID dala mu community mwalira gavumenti eraalise era budde negamba nti kati amateeka gagenda kuluma okusanga mu public nga tolina mask emiga 13 gikulinze ekyo kimu. Ekyo mukitegedde public nga tolina ssente tolina mask egyo migo wegiri bingi nnyo tugenda taka kubasiba. Amaduka agatalina sanitizers mateeka agenda kweyongera okusaba ku minister wa information na ICT mukyala Judith Nabakooba. So abantu mufeeyo ate eri bantu bawabiza bannayuganda ng'abantu bali bweru oba okitegeera mukubajajere bwe ne musiro lya ku internet naye abantu ebintu si birungi weevu ya kona nabagamba keri tuyiikamu yino ntandise okukula okusaba ku byebakoze lutesi za leero nga ku testi za fulumi 15 lwali lwajjo baziwa every 24 hours batu gamanti bafunye abalwadde 6 abalala aba COVID ni kibanga abakalwala bali 15 naye nga si bonna nti balwadde kubaka abawonye okitegeera abawonye bali 10 mwana mu 2 kitegeeza tulina abalwadde nga 3 bwe bali naye kati wono wina okuwulira ennyoyo alerts owulira abantu 53 bano bavudde mu public. Okitegedde public nga 30 ku bo be Kampala 6 be Namisindwa 7 be Wakiso kati 10 kuliko abava Tooro, Moroto, Katakwi, Buikwe, Bukwo, Bundibugyo, Mbale, Isingiro, Hoima. Bowuliza bintu bino olaba nga the whole country is infected. Kitegeeza COVID mu ggwanga lunamu akola ki? Wanamuulirawo nnyo banatano mu 3 tebavudde mu quarantine center wabula babajje mu ggwanga. Kati gwakyawoza nnyo nnyo simanya COVID biki COVID mwali. 11 contacts of previously confirmed cases ekyo mukitegeera 9 baali be Kampala 2 be Namisiro ne Nakaseke. Muwulira 2 returnees from Ethiopia ne Omani 16 ba truck drivers abo mbategera ba as usual era tebabakkiriza kuyingira byebyo oba okitegedde. So mufeeyo tulabeke nti ekintu kino tukikuba tukigyewo mwe munadda mu kuwoza mujja kutisa abantu nga muli awo mwefuula bwe tategeera.